Ye, alese abantu abawangalira ku kyalo na bitete era n'ebintu omuli ennyumba, ebirime, amasomero n'ebirala nga biri ku ttaka. Agamu ku masomero agakoseddwa kuliko essomero lya St. Anthony eritikuseeko akasolya olwaki buyaga ow'amaanyi. Abatuuze mu kitundu kino balaze obweraliikirivu olw'enjala eboolekedde olw'omuziro okwonoona buli kimu. Ttaka lino ly'otuulira muzira mwereere, ensolo zonna ezimu zaafudde. Kati nagenze okugira nti okuziyingiza ezimu. Kuyaga yasukuse n'akasolya konna ne kagenda ne kagweri ebbali. Nawe kwe kuddukamu. Neebambula ennyumba yaffe amabaati neegasuula eri, naye Mukama kyatuyambye nti abaana tebabadde emu. Naye tubadde tusaba abalina obuyambi bonna batudduukirire. Abaana batudde bagenda tandika ebibuuzo n'abasomesa nga ffenna weetuli. Naye enkuba gyeyavudde nga mpitirivu nnyo, erimu omuzira kibuyago w'amaanyi, ne tukulako akasolya. Abaana basatu baakosebwa. Abantu abamu baasuzebweyo. Mu kiseera kino tuzze ng'abakulembeze okulaba ki kye tuyinza okukolawo. Abamu beetaaga eddagala, abamu beetaaga emmere. Okitegeera, mulimu abaana abato abaafunye ebisago, beetaaga obujjanjabi. Naye nga omanyi omuntu waffe wa bulijjo nti talina kasente kamala. Mmeeya wa Town Council y'e Bwama, Abdul Rashid Nchinga, ng'ali wamu n'abakulembeze abalala, basabye abantu okubeera abagumu nga bwe babanoonyeza obuyambi. Waliwo abantu abayonooneddwa amayumba. Amayumba nga gali ku ki? Ttaka. Nsabira ssentebe wange wa district. Sebo, tuyina ku ssente ez'ebigwa bitalaze ku district. District tusabe tuyambe ku bantu bano abenda bikyete. Ebatunuulire nga teyeekubidde. Ebitongole ebituyambako. Tuwalaba abatero kumwana. Tujja wano okugatta eddoboozi nti abantu betukiikira baafunye obuzibu. Omuntu yenna asobola okubeerayo ng'olina obuyambi obw'enjawulo. Ennabiteete mu Town Council y'e Bwama, abantu kibuyaga yasaanyizaawo emmere y'abantu n'amayumba. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Mpigi, Nnamutikkwa, awuubyeko olubu lw'ekigere mu kitundu kino era ategeezezza abatuuze abakoseddwa okubeera abagumu nti ensonga agenda kugituusa minisitule y'ebigwa bitalaze. Akasente ak'ebigwawo nga tebiraze kalina ministry namba. Gavumenti yakalowoozaako nga buli kiseera tukejjamu kabeeraawo. Era nsaba obubaka kasa tize ng'omubaka wamwe ngenda kukola kyendowooza ekisoboka.